nanga chiroto cha ntisa kulota ngoline gola Moses mulingi neka ti because oli wanja olo kumlala oigena nolobozo musinga ebyo kulwana omusingira ekisoka gola taza nyanga konda bantu bakabi sisobola ganti ansinga kino bansinga kiri nyato sola kuveri nozala wa just no ndabika musingira dalo oyo kubanga blessing ko zinyimba nyimba Ayo kada TV nanti program ndoza mucheke tutandika butandise tujiyingirire dala tusoka togere dala echalero chanja ulo nechigena chitundu chisoka jukira ngenda kusoka nkuwa abantu abatalaba abawulira abakola bichibuli omu ndoza byo muya jo kubutubulira chichasinga kuchi kumulala nentandise na unako lalero olomkagano lalero ntandise na Eric bamita Eric nze nawe oli otia 7 eri nyana non ndio gere nesimanyi ya kubiyo gena gogera lumoga ogatwanjulire gwani bamita Kitumba Eric Chitumba Eric abaye dira chitumba jeri lye linyeryo Chitumba nedira ngonge wodira ngonge yes Eric yono ngatuna bagena wala soka tubulira katono nyo yakandwa ebimukwata ko katono nyo ngasina bakutwala maso soko tubulira obulambo obukwatagana ojjoti okubera muzibe tutandikire mu katono nyo tusoke tugene maso Nze Chitumba Eric nazalibwa nga naulira mbanga munazalibwa nga siraba nazalibwa nga ndaba na yene nziba maso nga nyine emyezi 3 kati mukuziba amaaso ne bangezaako okuntwala malwaliro gonna ngeruhalo emmengo nebiganira ddala era ne ntandika okusoma primary ne nsoma ne secondary ngeru omuntu wa bulijjo naye kati wentuuse wano obulamu bw'ensi ndaba nga si bugumu okugyako okulaba obulabi kyekimbulako mpozi n'okuyambwako mikwano gyange mu abandaba kinyumira nnyo nti yadde mba sibalaba naate mu mundaba ekyensinga okunyumirwa mu nsi Noye yenaba nyamba ko muntu oyo mba munyimira nnyo. Yabulekere TV nuza kutandike neche simu tulabe dala Eric mbwa solo saving number mu simu namala nakuba nateka mu namanya. Namanya amanya ko ngenda kuogera bogeza erinya. Ngenda kuogera letters yet aja tusomere kigambe eki leto. Or solo tusomere erinya. Nene we mpandika wano leto so tegerege kigambo chota dem. Mu simu. Eh. Ninonya nende kubako. Osotegera gwe kyono bota demo. Kale ngena chikugamba, ngena chikugamba erinya lyogeno savinga. Ah, JS mu yo tulabe. Ya bulekere TV ka JS mu enamba eri kuneno agenda jitubulira. Okola biche byo. Wano oboji ulira obako eri, obo uliza buttons. Bwaye. Obo uliza buttons. Eh, mu pads. Bu cards eh. Ya bu sound ibuno obogera. Je si mu log. Kati no soka chulira. Isimu no mante elimu loko. Yes. Eri 07 02 Bimazi. Kumi nemu atano musanvu. Abiri musanvu. Bimazi. Ya. Enamba ye ojitegede nkudiremu obo maze kati gwori omaze. Ye ne namba. Gwori ojimaze kati saving amwe erinya libaita teka mu Teka mu David. Teka mu David. Eh, teka mu David. Ah, wabasimula ko David siliagadde. Simula ko. Simula ko teka ko mukama waffe. Mukama waffe. Eh, teka ko. Ah ah. Teka ko, simula ko, simula ko. Teka ko ka bushenga. Ka. Shenga. Maze. Saving. Awandise ko ka bushenga. Unamba. Saving. Kati saving. Mazi. Emazo genda mu? Yeah. Eriko ojja kulimba ensi. Emazi. Ojja kulimba ensi. Ati sobola nze kulimba. Kati nonya kabushenga lyova okuteeka mu. Deri. Omwe nange sira bayo. Deri. Oja demo, simulako. Simulako, nonya mwe lyange. Masembe nonya lyange, nonya lyange. Nkubire okay Dile Nkubira kubira tulawe be namba yizi Hey
Njiragabalai Bukedde TV nti yahisemu naye gwe muyaye gwe olayika olaba obuzaabuza. Kasoka tuwandikire message ekyesimu kyegeda savinga nakuba n'okuba kati tuwandikire message. Gwona bw'otasindika ojja sindika zireke genda wate tolinako sente ninyawo tuwandikiremu tulabe ddala mbu osindika message. Ono tuline Muzibe agamba yasobola okozesa essimu y'ebintu gwe naawe omulamu by'okola kati atuwandikira message tulabe ddala Eric Muzibe asobola okuwandika message nga talabayo. Tandika. Bw'oba weewandikira ebintu obitusobe otubuulire by'owandise. Wandi say chi? Pandi say hey, brother. Brother. Eh, nje ka okoma. Eh. Ne mpandi ka thanks. Ne thanks. Njimaze nende ka free stop. Kani na kusomera amanyango ga wandi, kawandi ka Ishaka. Ishaka. Eh. Dambo e okay. Maze wandika chikanduse chikanduse maze wandika Robert Semakula. Wandika Paul Butiga. Paul Butiga. Paul P A U L Butida B U then T I D A. Maze. Kato maze, sindika message. Kati sindikire kwen number ya. Ya kabushenga. Kati ojino ugenda bwoti kati wano n'oginoonya nomaano osindika kati bw'omala no sindika. Wagamye kono gamba mbu sente ozimanyi kati soko zitubuulire meka ku meka ezo sente zino kati sente zino ozifiringa ng'ozikutteko kanje nzikulage soko zirabe soko malo zirabe soko tubu ziraba sente sizitemuli bya ziraba. Kale osose tulaga mbu toziraba. Si kusoka balaga siziraba nzikwata nenzifiringa kuba osoka nozifiringa nti kuliko katsoke tukwate nzikwate bulungi kuba oyina ozikwata nozifiringa bulungi tikuliko zitiko lukumi kati ng'okatulaga kubaka olukumi tetunakassaako ng'okatulaga mukano keka olukumi kakana temunakassaako ako k'olukumi okamaze ako damu ako kamekezo lukumi gena maaso kanyenzikulage nindako aa luno si lukumi sevu luno lwe lukumi luno si lwe lukumi. Luno lukumi? Luno. Gwe nkuyina. Olwo lukumi? Luno lukumi nze. Soko malo lulaba soko yogere bulungi. Siku lulaba kulufiringa. Luno lukumi. Then kati kusoko olukwati. Tonzi jakwezi na ugukwati olu. Wana ya tezi no sende zo nyingi. Kuba. Mulingo mulimu obaka mutwalo. Hey, mulimu n'ekyebiri. Kicho. Ono mwana amala ziraba. Kwati. Ate kati. Olaba.
Boba dozi mpo za mpo. Ono Muzibe wale Bukedde TV tulimwani Asinga. Hati ya gamba mbu ya chisinga mu. Kati. Oh. Soko mpako lukumi yako. Tekulika lukumi boys. Kuliko chimeka na meka. Kuliko just mituali vili. Na nechida. Tondo muza abuze chida biebichi. Mutuali. Kati mpo mutuali ogo. Soko leke, manjisa agala mkule nisobi wana. Soko zise wagulu tulabe. Soko jako kamera, basi kwa jako kamera soko labe. Basi kwa jako kamera soko zilabe bulu. Siku jako kamera, bintu sibi ya muzikizi. Bintu vya live. Nani basi kwa jako soko maro zilabo maro tuzeko. Mkuwe meka zo ya gala. Mpa, ongambi kuliko meka na meka? Kuliko akeviri. Nekubira kuna nomutuwa. No, zino tano. Tano oba mutwaro tano kwati zino meka tano mukulina zino tano kwati zino meka ebili akiri nyato sola kuveri no zala wa just no ndabika musingira daloyo kubanga blessing ko zinyimba nyimba